mira ku mukutu mwebale abali ku YouTube ya Salt ate mwebale ababera ku Facebook ya Salt naffe tufuba okulabika nga kyetubawa kijja mu budde bwe muwaayo ate mu abakozesa data era sitiro nga kijja mu data abali ku sola abasasula yaka yonna engeri gye mukolamu abagula amanda naffe tufuba okulabika nti tunoonya Katonda kubanga buno bwereza bwa Katonda kikumi ku kinne waakyo tufuba okulabika nga tunoonya Katonda tusobole okubanga kyetuleeta ddala sifa abeerese nga kivudde eri Mukama tubaaniriza pulogulaamu emisingi olunaku olwaleero lunaku lulungi twebaza Katonda be lunaku lwaffe olwokubiri ate mu kisiibo lunaku lwakubiri mu kisiibo mbakulisaayo ababadde ku Kanani ate era tugenda kutambuza ennaku zaffe 7 kubanga ensonga tugirina ate nga nsonga nkulu ya mulamwa era tujja kugiremerako tukkiriza nga Katonda awulira okusaba kw'abantu be nolwekyo bw'aba tugamba nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne banoonya amaaso gange nange nakkanga mu masekkati gaabwe naddala nga beenenyeza ne baleka n'amakubo gaabwe amakyamu n'awonyanga ensi yaabwe katumusaba okuwonya Ssaabasajja Kabaka waffe weewaawo n'abantu baffe bangi abalina obukosefu bonna ekisa kibagwako bali mu kuwona obujulizi bwatandikiddewo twebaza Mukama nkuliko yabava mu kusaba olwaleero mwebale nnyo abatandikiddewo olunaku lwajjo whether si ya mulembe naye ate ffe kye tuliko tukiriko regardless of any type of weather so twebaza Mukama olwekyo abatuuse ewaka mwenna tubaaniriza ewaka ku Salt TV abali ku Salt FM zizonna mu region yonna tubaaniriza abali mu makubo abatambula mpola nga mutadde earpieces matu abalala nga oli mu taxi abalala nga oli ku boda yo naye ng'ogenda owuliza emisingi weewala akadde ka kafyu oddayo ewaka ate naawe ali mu motoka eyiyo mu region yonna gy'olimu ng'oteze frequency ye wammwe ekuwa Salt FM mwenna tubaaniriza mu kaseera akalungi mbeebaza bannayuganda omulimu ogw'oku Sande buli muntu gukyamukubya nduulu omulimu ogw'oku Sande buli muntu gukyamukubya nduulu engeri gye twakuŋŋaanyizaamu ssente okuteeka ettaffaali ku lugendo olutali lwa kusaaga wabula olugendo olw'okuzimba Pentagoni yes lugendo si lwa musaago si lwa muniino naye ng'ate Pentagoni ejja kuzimbibwa kubanga bw'owulira amaanyi mwe tusitukidde olaba nti tewaliwo kijja kulema tewaliwo n'ekimu ekigenda okulema twebaza Katonda nsaba owa control room atuteereyo Pentagoni twazuula ekyama nti Yakobo bwe yali alunda ewa sezaala we Katonda yajja n'amusisinkana n'amugamba nti ono ayagala okufera ddira obuti obuconsone obulala obususumbule obuteeke maaso g'ensolo nga zigenda kuwaka nga zifuna amawako gaazo buteeka awo mu kyesero zinywe amazzi nga zirabako ku buti buli so ezinaazaalibwa zijja kubeera za bitanga ze yagambye endala zijja kubeera za bujjagijjagi oyo ye lubereberye essula 30 ne lubereberye essula 31 Labani bye yali alowooza nti afeeze Yakobo Katonda bwe yabiyingiramu n'amuwa amagezi naye ensolo okubanga zaali ziraba obuconsone n'obususumbule ne zitoola embuto eziteekwa okuzaalibwa nga gwe musaala gwennyini y'empeera Yakobo gye yali ateeka okufuna ffe tukijjamu okubeera inspired nti naffe katwongere okulaba ebirooto byaffe pulaani ye y'ennyumba naawe ogibikkulangako buli lunaku eneekufuukira ensonga y'okukola buli lunaku ekirooto ky'oba nga kiri mu buwandiike kijjengayo okirabeko
So nange kyovola banga buli lwenzija abali ku Soroti TV ettaka twali designingira bulungi. Plan yonna gye tulina twagiteeka ku ttaka lye tulina. Era nga tukkiriza nti kye twapulaninga kigenda kulastinga not less than 500 years. Ekibuuzo nti ffe tunalastinga gyenkanawa? Ffe tetusobola kususa myaka 100. Naye kitegeeza nti tutunulidde emirembe egiri mu maaso okugirekerawo ekijjukizo nti twaliwo. Ekyokubiri, okugirekerawo ennyumba y'okutendererezaamu erinnya lya Mukama. Twali twogera ku Sande ne tugamba nti abange abali informed musobola okukimanya era ne mubuulira n'abalala nti mu nsi kati abantu bakaze munye ne bajooga ne bazimbira Setaani ennyumba. Abantu bakaze munye ne bajooga. Va mugana amasabo ge tubadde tulina mu Afirika. Naye kati kuzimbira ddala ne baga nti bazimbira yeekaalu abaagala okusinza Setaani we bayingira. Mu Afirika yeekaalu bwetyo eri mu South Africa. Mu Afirika ennyumba bwetyo gye bazimbidde Setaani eri South Africa. Mu Amerika gye ziri nyingi. Kwegamba nga tebalina na nsonyi okunyonyola ne bagamba nti abaagala okusinza Setaani bakyamaawo. Era abavubuka bali ku mitimbagano mu nsi yonna naddala mu Amerika kati waliwo omuyimbi omututumufu ng'anyonyolera ddala nti musinza wa Setaani. Alikodinga video nga za Setaani, engatto azikoze za Setaani n'ebyambalo, bagabayo t-shirts ez'obwereere naye nga kuliko ebigambo ebikozesa omuntu endagaano nti obulamu bwe omwoyo gwe aguwadde Setaani. Gwe mulembe eno mwe tuli, omulembe gwe tusaliddewo okuzimbira Katonda. Ate okumuzimbira essinzizo eritali lyakusaaga nga bwolira bali ku Soroti TV. Olugendo twalutandika emyaka 10 egiyise ne tusooka n'ekkanisa nga be bantu kubanga abantu era ye church. Mu mwaka gwa 2015 omwezi gwali gwa 8 ng'ennaku z'omwezi 10 ne tusasula ate ku ttaka 2015. Naye bwe nkuzaayo emabega 2013 nga gwako twakuŋŋaanya sente zigula radio. So ne tukola ekkanisa eyetaliko bisenge, radio ziweze bwezi 6, TV eva ku free to air paka ku DSTV, tewaliwo platform ya TV Soroti TV wetali. Naye mu kusoomozebwa kwe twalimu mu mwaka gwa 2015 lwali lutalo lw'amaanyi. Ne batugoba we twali mu buwandiike ebbaluwa ne bagituwa nga si Land Road yatugobye. Abalabe balina engeri gye baakolamu effujjo lyabwe okukkakkana nga authorities batuwandiikidde nti batuwadde ennaku 28. Naye twebaza Mukama nti okusaba n'okusiiba kuwangula. Y'ensonga lwaki tulina essuubi nti mu kusaba kwaffe n'okusiiba Ssaabasajja Kabaka agenda kubeera mulamu bulungi. N'abalwadde abalala bangi bali mu kutaapingira ku ye amafuta, bali mu kuwona kubanga twewaddeyo ate nga tuli serious. So mu mwaka ogwo gwa 2015 omwezi gwali gwa 7 ne batusimba ekibaluwa ekitugoba we twali nga Land Road atwagala be tuli nabo nga batwagala nenga abalabe bakumyemu bagamba we tuli tulemeseza ebintu okutambula naye nga ate abaliwo ababikolerawo bo balaba bitambula. Naye olwe tusimbula okusimbula ekusiba ennaku 14. Ennaku 14 twazitandika mu gwa 8 ogwa 2015. Byenjogerako kati osobola okulaba emyaka egiyiseewo. Ono tuli mu 2021 April gwe tunatera okumalako. 14 zaakola ebintu bibiri ebitali erabirwa. Zaasirisa ennaku 28 ze babadde batugobeddeko
ne tutavaawo ng'ate ennaku ziweddeyo ate ne zituyamba okuzuula ettaka through fasting and praying of 14 days. The letter that was suspending all our prayers in the city was halted, and also we managed to find that land, Canaan land, where we are right now. And by faith, we deposited only $50,000 US, non-refundable. And here we are landlords. We are now planning to put a magnificent church and a parking that is unique on all over this continent and worldwide. Katonda mulungi nga bw'okiraba ku TV bwe kigenda okubeera mu buliwo. So mu kusaba n'okusiiba okwaggulirawo ddala ennaku 14 twafunamu okuba nti ebbaluwa yaddiba ne tutaviirawo mu nnaku 28 ze baali batuwadde ku Baati Valley we twabeeranga, naye twamala ne tuviirawo ddala ate tetuliddayo. Kaakati ate ne tuba nga twazuulirako n'ettaka eryo ne tusasulako $5,000 egya dola ku miliyoni za dola 2 n'okusoba. Naye ku Baati Valley twavaawo mu 2015 omwezi gwali gwa Desemba ng'ennaku z'omwezi 31 nga tusabye bulungi abaali batuguza Kanani nti batukkirize expenditure ze tuteeka waliwo zonna zibe nga zeegatta ku ssente ezikiriyalinga okumalayo okugula ettaka. Nabo ne batubeerera balungi, Mukama akibabalire ng'emirembe gyonna ne batuwa ne tutuula ku Kanani. So okuva nga 3/2015 ekiro ekyo bwe bwakya zaafuuka 2016 nga lumu tetuddangamu kuva ku ttaka lya Kanani, tetutunulanga mabega kubanga ebyokutunda emabega buli omu abimanyi okusinziira ebyawandiikibwa bwe byogera. Now emyezi 10 gyokka ssente zonna ze twali twetaaga miliyoni 2 n'okusoba eza dola zaali ziweddeyo, zaggwayo mu Gwomukaaga 2016 ng'ennaku z'omwezi 4. Kaakati awo ne weeyongerawo ennaku 4 ne tumalirayo ddala ne surcharges mu mwaka gwa 2016 mu mwezi ogw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 8. Ebyo ne bonzijja mu tulo mbimanyi olw'ekisa kya Katonda. Okusimbulira awo ne tubeerera ddala abalandiroodi, era radios nyingi tuziguze tuli ku Kanani, ne TV okugaziwa okugenda okutuuka ku platforms zonna, ebyo byonna bibaddewo nga tuli Kanani. Twebaza Katonda. Kati ke kaseera ate tuzimbire Mukama. So ndeese ka background yako nga njagala kulaga nti tetusobola kulemererwa kubanga gye tuvudde si kumpi ate si ffe, wabula tugamba nti Ebeneza abadde Katonda yatujje yonna olugendo okulutuusa we tutuuse. Mwebale abakatwegattako, mwebale abasookerawo Kikuŋŋuuta n'ayita, omuyaga ne guyita, Mukooka n'ayita, naye ne muba nga temwavaawo. Mwebale ekyo sobola butakyogerako, kiki ekitabaddeewo ku Kanani, naye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amiina. So ekikyayogerwako kati kyekino ekyabaddewo mu nnaku 43 ezaafundikiddwa olw'essande gye twakubye amabega. Mu nnaku 43 abantu ne bakuŋŋaanya miliyoni zi 5 49 n'emitwalo 15,984 mu nnaku 43 abantu ne bakuŋŋaanya amakkati g'akawumbi miliyoni 5
mu mwenda n'emitwalo 15 mu kenda mu 7 mu 84 do twabadde wano mu programu y'emisingi era nga bwe mulaba kati ebigenda maaso ku TV okulaga plan nga bwe etambula buli kimu tugamba ndi tunakoma ogenda nga tulabako tujja kufuna amaanyi agakizimba obanga ensolo bwe zaalabanga ku buto obukyonkyonedwa n'obususumbule zazaala bujjagijjagi n'ebugondogondo naffe tujja kulaba ekizimbe ekyo paka nga tukitaddewo kyembadde njogera ku bali ku Yakobo ne Labbaani lubereberye 3 ne lubereberye 3 jo twabadde wano nga tutankana ntolo mu nnaku 10 buli nnaku 10 ezibanga zabadde nnaku 43 ng'ennaku 43 nga tufuniddemu miliyoni 5 mwana mu mwenda n'emitwalo 15 mu kenda mu 7 mu 83 mu Nyabaza nga tubuuza nti kati buli nnaku 10 zabadde zibeera sente meka on average kubanga abantu babadde bawayo miliyoni abantu babadde bawayo emitwalo abantu bawaddeyo ababadde bawayo mpola nga betuwayo ku Kanani abaziwereza ku simu by the way twamaze okola accountability ku Sunday ate olunaku lwajjo olwa Monday abantu baweereza ku simu eri eya 0708 0000 emirundi 5 ng'esembyayo 3 esimu yange egyoweerezaako WhatsApp oba text message ne twogera baweerezaako obukadde 2 batandikirewo bakomye wangi abantu ku Monday kwokka eyajjo baweerezaako obukadde 2 oli omuwala gwe nabalaga mukyala kirya yaziweereza butereevu mu Centenary Bank 2 million yesterday nolwekyo kitegeeza nti abantu bazizaako buzza omwami we Kapchora yatuguliddewo jjo n'aweererezaawo emitwalo 50 abantu abaweereze 10 2 7 5 emeka akawunti abantu bazifuna bagenze maaso n'okuzikozesa naye ebyajjo betwabadde tutankanaza ndi miliyoni 13 mu meka nedda kakati ekibalo bakimpadde nti mu nnaku 43 buli lunaku olumu abantu babadde bawaayo sente ez'okuzimba Pentagon miliyoni 12 n'emitwalo 77 mu 10 mu 157 n'obutundutundu kati mu nnaku buli nnaku 10 ennaku 10 zibadde zibanga abantu babankinga bawaayo okuzimba Pentagon buli nnaku 10 every 10 days miliyoni 127 n'emitwalo 7 mu 10 mu 5 mu 7 mu 7 n'obutundutundu wangi in every 10 days people have been contributing 127,711,577 shillings point something ennaku ziri 3 endala ezisigalayo ezo ne zibanga zavuddemu ennaku 3 miliyoni 38 n'emitwalo 3 mu 1 mu 13 mu 4 mu 7 mu 3 n'obutundutundu kati nga bw'ogatta ezo nti olunaku olumu lubadde luweebwayo miliyoni 12 n'emitwalo 7 mu 7 mu 10 mu 5 mu 5 mu 7 n'obutundutundu n'obala nti buli nnaku 10 abantu babadde beekolamu ettaffaali every 10 days lya miliyoni 127 n'emitwalo 7 mu 1 mu 10 mu 5 mu 7 mu 7 n'obutundutundu okuba nti ennaku 43 zisobodde okuvaamu emiliyoni 5,49 n'emitwalo 15 mu 9 mu 7 mu 83 n'obutundutundu mu 4 okitegedde so nkomyawo mu pulogulaamu y'emisingi nga mbagamba nti omulimu ogwo bannange gubadde munene mwebale nnyo mwebalire ddala kabonero akalaga nti tusobola
kubanga bw'otunulamu ng'abaana baddayo ku masomero, bw'otunulamu nga lockdown ne badde yakavaawo ku mirimu egisinga obungi, amabanja mangi ag'ebifo ebikolerwamu, amabanja mangi gye tusula, ebyetaago nga bingi, ne muba nga musobodde okugatta amaanyi ne tuvaamu ekyo. Bannange twebaza Katonda, tumwebaza nnyo, tumwebaliza ddala. Kampeni y'ennaku 3 ebadde intense, ennaku 43 rather ebadde intense, tugyebaliza Katonda. Kati tugenda kuwaayo mpola mpola nga buli muntu bw'asobola, oba tugenda kuwaayo nnyo. Eri agamba nti kati nze kasita twalabye nga tulinawo obuwumbi 3, obuwumbi 3 ne milioni 105, 3 billions 105 millions 807,649 shillings. Oliaga nti obanga ezo ze ziriwo tugenda kugenda mu maaso. So mwebale nnyo, bank account zonna muzimanyi, mubenga muteekayo ssente, tubenga tuzaako buzza, ate tujja kufunayo akaseera akalala ke tugamba nti kati ngugyekade bateekayo nga buli muntu agamba nze nkiwulira ku mutima gwange. Tujja kuddamu tugambe nti bannange tusimbule abantu milioni 5, buli muntu aweeyo emitwalo 2 tujja kukituukiriza. Abantu milioni 1, buli muntu aweeyo emitwalo 10 tujja kukituukiriza. Abantu emitwalo 10, buli muntu atwaleyo emitwalo 5 tuba tugasseeko. Abantu milioni 1, buli muntu akwate akakadde, abantu omutwalo gumu brother, abantu omutwalo gumu, abantu omutwalo, buli muntu akwate akakadde. Oba ezisuka ku mitwalo 10 okutuuka ku kakadde, n'okuva ku kakadde okweyongerayo. Tujja kusobola. Basebo ne banyabo tujja kusobola. Ennyumba gy'olaba, parking yayo gy'olaba, tujja kubiteekawo, tujja kusobola. Era bangi bakikakasiza nti guno omwaka kisobola okuba nga sente tuzimaze. Nkiddamu, bangi abalina okukkiriza nti guno omwaka kisoboka okuba nga sente ezo tuzimazeeyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nfukamidde mu mutima gwange, mbeebaza. Mwebale. Katonda nammwe abaviireyo mu birooto ebinene byonna bye yabatikka. Abagatteko abasajja n'abakazi abatuufu. Abasajja n'abakazi abatuufu ku nsonga ze mulina, ze muteeka okukola. Katonda ababagatteko. Tubebaza abali ebweru, tubebaza abali emitala w'amayanja mu nsonda z'ensi zonna, mwebale effort yonna. Tubebaza abali mu Uganda, tubebaza ndowooza ate n'essimu yajjanga nayo opportunity, kubanga nze nali manyi nti Katonda gimpadde ku communicatinga nammwe. Nagenda okukebera nga kuliko miliyoni esobamu, ne ŋŋamba bwe siizoogere bayinza oga nti naziridde buli kwe kuzoogera. Bwe nazoogera ate abantu ne batabuka butabuzi. Wiiki ewedde mwagirabye, eyo essimu yokka yaleeta obukadde 7. Olunaku lwajjo lwokka nga tumaze okulangirira accountability eno, abantu basazeewo okusitukiramu nate okuswaza setaani. Olunaku lwajjo lwokka abantu baweereza obukadde 2 era bwasuze butuuse mu banka. Kitegeeza nti gy'oli yonna kati naawe osobola okuweereza lwakuba nti wabeerawo limiti. Naye bw'olaba ng'oweereza ne baga nti omuwendo gw'abateeka okuweereza gwaweddeyo ku olwo, ng'oddamu enkya. Essimu eyo saagiwaayo lwa kufuna ssente. Era bangi benkomuniketinze nabo. Oweereza message, osindika WhatsApp, oba n'okuba bukubi. Eri 07008 eziddaakawo zonna zibeera 0 emirundi 5, osembyayo 3. So tuwuliziganyako ebibuuzo bino na biri, obujulizi, essaala. Mwebale ate era abaweerezaako nga mutimuweereza kugamba nti mwina kye mubuuza oba mwagala kubasabira, naye nga muweereza kunzizaamu maanyi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekyo nange ekintwala mu maaso. Muweereza kunzizaamu maanyi, muweereza kumpa bujulizi, muweereza kuŋŋamba gwe weegatta ku social media yakusaagamu akabwe guti ng'oli bweru, n'olaga enjawulo kasookedde otandika okuliza salt. Ekyo nkyebaliza Katonda. So nga n'abaweereza nga balina ebyetaago,
it is well. Naye aweerezanga Mukama ayina byakukoledde nga wali wanoonya dde omukutu wonompereza voice note oba message ng'oyagala oyogere naago ngambe nti nze nagenda ebweru nali simanyira bya bulokole oba nali mulokole naye ng'ate sibyekakasa nnyo naye bwe bandagirya Salt Media app oba YouTube ya Salt oba bwe natandika ofuna linki za Salt obulamu bwakyuka. This is the development. Ekyo nakyo kitukolera nnyo nnyini. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Mbadde nkyali mu masanyu era nga mbategeeza nti omulimu gwakoleddwa tuwaba atunyooma ennaku 43 okuŋŋaanyizaamu miliyoni 15,000 mwana mu 9,15,9 mu 783 n'obutonyeze obugwamu. So olaba bulabi nti Katonda akoze ebikulu nga buli nnaku 10 tubadde nga twekuŋŋaanyaamu miliyoni 127 ku ekonome y'eggwanga lino bweyimiridde kati. Njagaloddemu amaanyi naawe abadde tolina mulimo ogenda kufuna omulimo era ojja kubeera kitundu ku mulimo guno. Njagaloddemu amaanyi naawe abadde tannabafuna ssente ogenda kugaggawala era ogenda kubeera kitundu ku mulimo guno. Bano abawaddeyo tebabadde na nnyingi naye saddaaka bakiwulira ku mutima gwabwe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukyala yatuleetera $1,000, omwami yatuleetera $4,000, omuntu eyawayo okuva ku nnusu 10. Webale nnyo webalire ddala. Olugendo tujja kulumalako kubanga na kino kiwulire kati tetuli mu abo abatasobola kuzimba sinzizo. Wabula ekirooto kyaffe kinene naye tusobolera ddala okuzimba essinzizo nga lya sound proof nga ne neighbor tawulira kiri munda ku buwumbi obwo 3 kisoboka. Naye si kyekirooto kyaffe era nga bwe twakuŋŋaanyanga nga tugamba ffe twagala mu kibuga omuntu nga yeebuza ekitukuŋŋaanyisa miliyoni ya $, tukuŋŋaanye miliyoni ya $, ey'okubiri tukuŋŋaanye emitwalo gya $, ng'alaba lwaki tetugenda ne tugula eyo ebbali. Twali ba mu kibuga era Mukama yaŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole era bonna baganyirwa ne leero. So oba oli awo omulala zimukolera waliwo akwata miliyoni 10 nga zimala okugula ettaka era nga zimala n'okuzimbako yeekaalu ate nga muntu wa Katonda ddala. Kaakati ffe twakwekolamu twakakuŋŋaanya obuwumbi 3 ne miliyoni 15 n'ezigwamu nga tulinya olusozi lwaffe olw'okuzimba Pentagon ate nga lusoboka. Twetaaga obuwumbi nga 10 naye nga kyetaaga abantu obukadde 5 bwokka okusituka buli muntu n'atwala emitwalo 2 enkya ne tugandiza aweddeyo. Ne bwe banaaba tebasituse bwe batyo emirimu gye tugenda twekolamu giraga nti omu asobola okujja nga zitowa abantu 10. Kati omwami w'e Kapcholo yawaddeyo ssente gy'obukadde yawaddeyo emitwalo 5 abeera asasulidde abantu 25 wangi emitwalo 5 nga tubalagirya emitwalo gyaffe ebiri abantu obukadde 5 oyo yawaddeyo emitwalo 5 aba yeekubisizaamu abantu 20 bw'owaayo akakadde oba oleetedde abantu 50 bw'owaayo obukadde 2 oba oweeredde abantu 10. So tuyinza okuwera abantu obukadde 5 oba tuyinza ffe ogenda nga twekubisangamu ne tuvaamu abantu obukadde 5 naye ng'ekituufu kiri nti abaaziwaayo baali akakadde kamu. Naye Mukama atunulidde buli muntu n'omutima gwe okulaba engeri gy'arespondingamu ku noble cause eno. Mukama abampeera omukisa. Okay. Era leero titugenda kubamu nakalango. Njagala tugende butereevu wali mu Bayibuli mu kitabo ekyamateeka nkyalina excitement ya sente ze twakuŋŋaanyiza naye ndowooza kati tugende maaso ekirungi kibaddewo naye tugende maaso. Twebaza Katonda mbakulisaayo mu kusaba kwonna ku lwaleero nkulikireeyo ddala era ndowooza nga sinabagenda maaso okusoma ekyamateeka olwokubiri essuula 1:6 otuuka ku 8. Katonda wagambira abaana ba Isirayiri nti mwaludde kansooke nsabe control room
etuwe ebintu bibiri etuwe ekifaananyi ekya jjo ku Mande nga tukute ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka as a point of contact okumusabira. Very good. Ate era bajjebe n'ekifaananyi eky'olunaku olwaleero, vidiyo y'olunaku olwaleero, vidiyo ya jjo mu njiri ne vidiyo y'olunaku olwaleero mu njiri. Amiina. So twamusabidde jjo, tumusabidde leero, tugenda kukikola Sunday nga 25 tukola abantu bwenna ojja ne maskiyo, distance ebeera nnungi nnyo ku Kanani, mwagirabye ku Sunday. Buli kimu ekyokugoberera SOPs okwewala endwadde tukikola bulungi. So mwebale kyenkola kati mpitayo abantu mu kibiina kubanga tuli mu mwoyo gwe gumu, bajje bakwate ekifaananyi kya Ssaabasajja nga atudde ku ntebe ye ku Ddamula, nga atudde ku Namulondo ye kubanga Ddamula agikwasa Katikkiro, nga atudde ku Namulondo ye ne tumusabira abeere mulamu. Ekisibo tukitwala lunaku lwajjo lwabadde oluzibu ennyo, naye nga tugenda tuzaako kati buzza mpola mpola, naye nga twebaza Katonda. So twebaza Mukama, tuyitayo abantu abakulu mu kibiina ne bajja ne bakwata ekifaananyi, emikolo gyonna ne gigolwanga gyolekedde okusabira Ssaabasajja, era tukkiriza nti ennaku 7 zigenda kukola enjawulo. Zigenda kukola enjawulo mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, zigenda kukola enjawulo mu Buganda yattu, zigenda kukola mu Uganda enjawulo ey'amaanyi, zigenda kukola. Mwebale abatwegasseeko abali emitala w'amayanja ku kisibo kino kye twataddewo mu bwangu. Ekisibo kyagenzewo mu bwangu. Mwebalire ddala okubanga even on that short notice mwenna mwakiwulidde mu mutima gwammwe nga ddala Katonda ayagala tukikole, era mwenna ne mwenyigiramu. Katonda akibabalire, tugende maaso n'okusabira Ssaabasajja Kabaka awangaale maaso mwogi. Mukama amutuweere ekisa. Amiina. Mbadde njagala balaga ku kyajjo n'ekyaleero, kati tugende wali mu Bayibuli. Katonda n'agamba Musa, agamba abaana ba Isirayiri nti baaludde. In fact tugenda tukizuula nti bino byali biragiro, tekwali kuteesa nti kati bannange muveewo mweyongereyooko mugende musensuubize, nedda. Ekyamateeka olwokubiri tunome chapter 1 verse 6 to 8 ng'ayogera nti Mukama Katonda waffe yayogera naffe ku Kolebu ng'ayogera nti mwaludde okutuula ku lusozi luno, mukyuke. Owulira tonation, envuga y'ekigambo ogiwulira nti ya kiragiro, mutambule. Owulira nti kiragiro, mugende mu nsi ey'ensozi ey'Abamooli ne mu bifo byonna ebiraanyeewo mu Araba, mu nsi ey'ensozi ne mu nsi ey'olusenyi ne mu bukiika obwaddyo ne ku ttale ery'ennyanja, ensi y'Abakanani ne Lebanooni, okutuusa ku mugga Fulaati, okutuusa ku mugga omunene omugga Fulaati. Laba, ensi ngitadde mu maaso gammwe, muyingire muli ensi gye nalayirira bajjajja bammwe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo okubawa bo n'ezzadde lyabwe eririddawo. Waliwo akagambo kenjagala okwogerako olwaleero, sinaba kwogerako ne mu njiri, njagala kwogerako okutandika n'emisigi gy'olwaleero gino egya Tuesday. Akagambo ako kali wano mu lunyiriri olusooka, mu lunyiriri olw'omunaana rather, ekyamateeka olwokubiri essula emu olunyiriri olw'omunaana. Katonda agamba nti laba, ekyo nkimaze, ensi ngitadde mu maaso gammwe, n'ekyo nakyo nkimaze. Kenjagala okudisikasinga bakayita muyingire, kamakinge, muyingire
muri ensi Mukama gye yarayirira bajjajja bammwe Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo okubawa bo n'ezzadde lyabwe eririddawo. Kati kaliko kakenjagala bakayita muyingire. Muyingire. Ebintu bingi ebisobola okubaawo ng'omaze okuyingira. Omuntu ali ebweru wa buli kintu talina bakifunamu. Omuntu ali ebweru wa buli kintu takirinamu mugabo. Kati nga ogondedde Katonda, ng'osazeewo okuwulira eddoboozi lye, ng'osazeewo okukola by'oteekwa okukola, Katonda alina akagambo kano k'agamba muyingire. Nsaba okazeeyo ku Salt TV tukamakinge bulungi. Muyingire. Okuyingira kukulu. Okuyingira kukulu. Okusalawo kukulu. Okumalirira kukulu. Okutwala eddaala kukulu. Naye okuyingira n'oteekayo ekigere kintu kikulu nnyo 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 nnyo. Njagala okwogera n'abavubuka kubanga ate mmwe ensi Katonda abawadde okugirya, abawadde okugisikira. Buli lw'obeera awo n'otoyingiza kigere gy'oyagala kulaga oba tonatandika lugendo. Abavubuka bangi abaagala okuyingira ebitongole nga n'obuyigirize mu bulina, naye omanyi nti okuyingira kusinga omusaala. Singa kisoboka abakola proposal nga banoonya emirimu, abakola applications, wandikoze application mu kitongole kye weegomba nga yakubeera volunteer mu kifo ky'okubeera employed. Volunteer naye aweebwa identification za company ebyogera kubakola mu kitongole ne volunteer bye bamuwa. Volunteer bw'alaga nti ddala company emuli ku mutima ajjamu omulimu nga tagusabe na gusaba. Oyina omuntu gw'okolera omulimu n'akwatibwa ensonyi n'aga nti omuntu ono kamuweeyo akantu naye nga wayingira kukolera bwereere. Ndi ku kagambo kano akamuyingire nga mukyali bweru w'ensi Mukama gy'abawadde, tolina bw'ogifunamu mugabo. Bw'oba maze ofuna certificate yo, bw'oba maze ofuna diploma yo, bw'oba maze ofuna degree yo, obulamu bw'essomero bulala n'obulamu bwa business world nabwo bulala. Wangi ofuluma essomero ng'osigadde mu Uganda mwennyini naye ne bagandika togenda kuyingira mu nsi endala, naye ng'ensi endala gy'oyingiramu naye eri mu Uganda. Obadde mu Uganda ng'osoma, kati ogenda kuyingira ensi endala ey'abakozi, era obeera ne ku ssomero ng'olaba ebbanga liggwayo nga kirabika ogenda kuyingira ensi endala nga naawe weebuuza ensi eyo naagisobola, naye ng'ate obadde eno ng'opakira skills, obadde eno ng'opakira knowledge. Kati abantu bangi oluusi bakaddiwa ne bafa. Wangi abantu bangi oluusi bakaddiwa ne bafa nga tebayingidde mu ekyo kye baatendekerwa okumala emyaka emingi. Kiki ekyabalemesa okuyingira? Baanoonya we bayingirira ne wabula, baanoonya gye balanga emirimu ne wabula. Bwe baalinga abazudde emirimu gye giri baabasaba ani abamanyi, abamanyi n'akola ki? N'abula. Baanoonya abakwata ku mukono n'abula. Naye Katonda wanaatuwa amagezi ng'aga nti nga waaludde w'oli, sala amagezi oteekeyo ekigere eri, sala amagezi oyingireyo eri. Oyingirayo otya?
tugambe singa wasoma amasanyalaze tewali nsonga ekugaana kuteeka application yo y'amasanyalaze mu kitongole kyonna ekirabika nikikolagana by'amasanyalaze waliwo ebyabannakyewa ebikola emirimu gy'amasanyalaze nga wandibadde oteekayo application obaga bannange nasoma kino nakino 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 naye nsaba kwegatta ku kitongole nga volunteer oba okwegatta mu kitongole kyennyini eky'amasanyalaze oba osomye ebya plumbing oba osomye byakuzimba oba osomye byakubajja oba osomye ebya mawulire ebyampuliziganya nga bino bye tulimu. It is up to you to find a way of putting a step in the land which you want to possess. Ekigere no Katonda kitwala nga kikulu. Yes, Katonda agamba Joshua after Moses mu Joshua sulemu onyirolo kusatu kino ekyamateeka olwokubiri we kigwerako tugukira ku Joshua n'amugamba atya. Tugendeyo Joshua chapter 1 ekyamateeka olwokubiri we kikoma wennyini bwe tutandikira Joshua. Ekyamateeka olwokubiri we kiggwako tugenze mu Joshua sulemu olwatuuka Musa omuweereza wa Mukama bwe yamala okufa, Mukama n'agamba Yoshua omwana wa Nuuni omuweereza wa Musa ng'ayogera nti Musa omuweereza wange afudde, kale kaakano golokoka osomoke omugga guno Yoludaani, gwe n'abantu bano bonna muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri. Olwokusatu leero ntuttewo buli kifo kye muli linnyamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwe nagamba Musa. Olunyiri luweddeyo lumakinge buli kifo kye muli linnyamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwe nagamba Musa. That is Joshua chapter 1 verse 3. Buli kifo kye muli linnyamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwe nagamba Musa. Amakulu gaakyo nti okulinnya ekigere mu kintu kye weetaaga liba ddala ly'amaanyi. Kyavudde abaga nti muyingire. Nzizeeyo wali mu Joshua sulemu nzizeeyo mu kyamateeka olwokubiri esulemu onyiro olw'omunaana akagambo kokka Mukama kaga nti muyingire. Muyingire, laba ensi ngitadde maaso gammwe, muyingire muli ensi Mukama gy'alabira bajjajja bammwe Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okubawa bo n'ezzadde lyabwe liriddawo. Toyina bw'obeera na mugabo mu bizinesi nga totandikanga bizinesi, yingira. Oba oyingira na kusuubula bibiriiti, yingira. Oba oyingira na kusuubula mafuta ga bugalani, mafuta ga tadoba ga ttaala, yingira. Oba oyingira na kusuubula steel wire, oba ogenda kutambuza biteeteeyi oba katanyenje, naye yingira. Katonda bw'abanga ayagala kuwa ekifo mu busuubuzi togenda kutandika na konteyina, noonya engeri gy'oyingiza ekigere mu busuubuzi wangi. Katonda bw'abanga ayagala kuwa kifo mu basuubuzi agamba yingira. Naawe agamba nti naye guno omwaka nteeka okugula ettaka, wanoonyeza ku ttaka. Bayibuli egambye bwe mulirinnya ekigere nja kuba waawo. Enjogera ya Katonda twetaaga okugiyiga. Bwe twalinnya ekigere ku ttaka lya Kanani twatwalawo, naye tetwatwala wa bwereere. Era nze namanya ng'omuweereza wa Katonda
akulembera House of Prime Ministers International nti nga mazokola commitment fee eyemitwalo 5 ejja $. Kati abantu kamba twale mbalage wawe tugenda okutwala nga nkimanyi nti betuli nya y'ekigere ne tusabira Yesaala Katonda agenda kulaba obumalirivu bwaffe twalinya y'ekigere mbadde nsaba omwana mutawanyemu owa control room nzigiraayo Kanani oyo nga tumuyingidde onzigirayo wali mu kifo kiri abantu we bakunyulira ebintu ebingi nga boyizoga nti abaana ba Isirayiri ne bajjayo ku bintu ebiraga nti ettaka liri gimu. Yes, osobola okuterayo ku lugendo olwagenda Kanani mpola olugendo olwo neyanziza kati olugendo olwo naye ate osooka otutwaleko wali abantu twatuukawo nga nsiko naye nga bagimu abantu buli muntu n'abaako byakutula ebiraga nti tutuuseewo. Okay, kane wabaawo akaseera ke twafuna nga buli muntu agudde ng'essaala ekoledde ng'essaala egenda mu maaso ekyo kyekyatuwa okutwala ettaka eryo. Naye Katonda bagamba nti muyingire njagala otunira abaana ba Kanani engeri gye bakwatamu essaala. Naye Katonda bagamba nti muyingire tagama nti ogenda kutwala bya bwereere ogenda kukola naye okukula kutandika na stage esooka. Omuntu golaba omukulu bagamba alina stage 1 stage 2 stage 3 stage whatever until when you are called an adult, until when you are called an old person. Eyaliko baby n'ogwa mu ba eredale olugendo lwe Kanani olwo webale kuluteeka lugira lugenda maaso. Lekayo olugendo lwe Kanani bogira ngo tulaga ku lugendo lwe Kanani bogira ngo tulaga wali nga abantu bakunyuddeyo ebintu ebiraga nti ettaka gimu bogira ngo tulaga wali abantu we bafukamirira mu bisubi mu ttale lyali ttale. Tolaba omuntu okuba nti kati atuukawo ne yeewuunya lyali ttale. Naye okulinnya y'ekigere buli lw'olinnya ekigere mu kintu emyaka gy'omalayo ofunayo amagezi amalala. Eyayingira mu busuubuzi ng'asuubula ppeeya y'engatto emu emyaka gy'amalayo gimuleetera okumanya sayizi entuufu ze beetaaga, asuubula ekika ki, agenda kukola atya. So ogenda okwekanga ng'ofuuse mukugu mu kintu ekitali kisomerere wabula ng'ofunye experience kubanga gye buvuddeko walinnya y'ekigere era bwe walinnya ekigere ne kiteeta n'ekigere ekyokubiri n'otandika olugendo wadde mu mpola naye linnya y'ekigere. Gwali mu kukolera ma office naye ng'olina ekirooto ng'ogamba oyagala osuubule, sala amagezi oteeke ekigere mu busuubuzi. Okulinnyayo okwo ekigere ekisooka omuntu aguma bugumya obutagamba nti oli musiru. Naye ekigere ekisooka mu buli kye tugendamu tulabika ng'abasiru. Omanye ekigere ekisooka ng'oyagala kuzimba ng'owulira okooya awafunda, ng'owulira okooya omuzigo, naye ng'ate bizinesi gy'okola oba omusaala gw'ofuna nga tegukuwa bulungi maanyi gagamba nti ogule walala, naye n'otambula ne baliyo estate dealer n'ogenda gye batunda ettaka ne bakutambuza ne bakulaga ku poloti z'egindi ne bakulaga ku poloti z'egindi, naye nga naawe muli weesekerera n'oga nti kookuba mbatambuze naye kati zo ssente ngenda kuzijjawa. Naye okoze kiri Mukama kyagamba nti muyingire. Okoze kiri Mukama kye yagamba Joshua nti we munaalinnyanga ekigere nja kuba waawo. Muli woonoolinnyanga ekigere nkuwaddewo. We munaalinnyanga ekigere
mbawadde ekifo ekyo nga bwe nagamba Musa. Kyobala bw'otuuka mu kifo ng'olinyewo ekigere kimu n'olaba site y'ennyumba yo, n'olaba view yaayo, n'olaba empewo eneebeera mu kitundu ekyo, n'olabako ebintu bingi ebikuwaliriza okusasula. Omuntu bw'aba asasula ettaka, bw'aba atandika okulikoleranga buli kaakola gy'akateeka, buli kaakola gy'akateeka, buli kaakola gy'akateeka, aba n'ekifaananyi ekinene eky'omu maaso. Are we together? Aba n'ekifaananyi ekinene. So kana kyavaga nti va mu folofoto, va mu doyidoyi, va mu byonna by'oyogera. Waakiri genda y'otandikire mu ngeri ey'okujerega, naye oyingireyo ekigere. Agamba muyingire. Wangi agamba muyingire. Muyingire. Bwe twayingire Kanani byakyuka. Emyezi 10 twali tumaze okuweza sente esasula ewantu awo. Naye nga buli muntu alaba abasiru abawedde emirimu mugenda mutya mu kintu kya miliyoni za $2 n'okusoba. Temulina muzungu n'omu. Muli typically Ugandani, an indigenous church. Church gyotana gyogamba nti nagagga gundi wuli yatulawo yasabirawo ndooza ko basibidde oluwuzi. And it was possible because we showed heaven that we have taken that step. Eggulu lyagala okulaba ekikolwa kyo eky'okuyingira. Yingira. Ne bw'onooyingira nga volunteer gye bujja osobola okuba nga gwe nannyini industry naye nga wayingira nga volunteer. Era bw'oba oyagala okukola omulimu mu UN, bw'oba oyagala okukola omulimu mu bitongole ebyo eby'amaanyi ennyo, tewandibalazenga interest ya sente kubanga era bajja zikuwa gye bujja. Bakolera application babuulire ky'osobola obagattako, babuulire obusobozi bwo, capacity, obagambe wansinga omaliriza nti njagala kubeera volunteer. Oyinza okikiriza nti ebyo ebitongole ebinene by'ensi yonna birimu ba volunteer nga volunteer sente zaafuna nga n'akulira ekibuga tazifuna wano e Uganda ng'ate oli volunteer just nga yayingiranga volunteer, ayingidde nga volunteer. Era te bwe banaaba muwa assignment ate gy'agenda wajja beereyo kapa DM. Waliwo ebigenderako awo naye nga ate toli mukozi wa musaala. Okuyingira kintu kikulu. Basebo ne bannyabo okutambulira mu birowoozo tekikola. Ekikola kwe kutambula mu buliwo. Wangi okutambula mu birowoozo tekikola. Webala okubeera n'ebirowoozo ebingi ne bw'oba tosimbulanga okyali musibe. Tweyanziza owa control room kati Canaan Land, olugendo lw'e Canaan ne bw'olugjayo abantu babirabyeko. Awo olaba wakunyuddwa ebisubi we twagala okuteeka Pentagon. You can imagine things can never be the same when you believe God. Kiwandiike. Things can never be the same when you believe God. Ebintu tebisobola kusigala kyekimu. Eriyo kati abali mu nnyumba zaabwe, abali mukuliza Soroti FM, abataddeko Soroti TV, abaga nti bannange omusajja tetumuwanga story yaffe naye wano naffe twayingira buyingizi ne tulinyawo ekigere ne mukyala wange ne munona ettaka ne tulisiima naye nga ffena tetulina sente ne tugamba bano nti tusasule mpola mpola. Bwe twatandika okusasula Mukama n'agabirira. Nabagamba ddane kati ke mbaddiremu kubanga wabeerawo abapya ate n'abakadde abeera biralabira. Tewali akusondera sente zambaga nga tolabanga mugule. Naye Katonda tagenda kuleeta bugabirizi nga tonnaba kuyingizaayo kigere ekyo. Talina bw'agenda kuwa feva mu kampani gy'otaliimu. Talina bw'agenda kuwa bugagga mu kifo ky'otatuukangamu. Kyoba olwanako kati kwe kuva bw'oli odde waddako. How do you get there?
like I said, pray to God. Katonda mugambe gwongambye nti naludde nali nduddewo nga ndowooza nti nja kutandika okukola nga bampa musaala gwa 6 digits 7 manya digits abantu balina digits ezo ze boogera naye nga wandigenze ng'ogendedde ku 0 basaba ne banyabo 0 ezitowa wangi 0 ezitowa obanga ogaya 0 bakwongereko 0 ku musaala gw'olabe ne be bakwongerako 0 omusaala gwo ne bongerako 0 omusaala gwo ne bongerako 0 3 eriyo n'endala ezitabeera 0 gy'olabanga ezitowa nga toligifunanga ya musaala kubanga tebasobola kuterako 0 mwenda oba okola mulimu ki mu nsi ku musaala gwo 0 gy'olabanga ey'okusaaga ne bateekako 0 emirundi 9 ku musaala gwo tekiriyo ne 0 tezimala gajja wandibadde osimbula n'oyingira wadde oyingiridde ku 0 nfundikire ne story yange kubanga nze tenkwasa soni abamawulire ga Soroti TV babipi nga batuli bibi bagala kusoma mawulire ngenda baleka temweraliikirira wano buli muntu akola akati n'akakwasa omulala siyina kye nayingira nakyo mu Kampala wangi sirina kye nayingira nakyo mu Kampala bannanga abaali obulungi nga nze ndi bubi e Masaka bakyali ate bali bubi byakyuka abaali obulungi kati bali bubi abalina bazadde baabwe nga bwe bali wali comfortable nga nze ndi kubukojja nga nteeka okudduka nveewaawo gye bali era kati bandaba abalala bampulira naye ate nze embeera yampisa bubi nenziruka nenyingira ekibuga nga sina kye nnina ndowooza seetaaga gamba nti mu kibuga Mukama alina kyampaddemu Katonda kyagamba ekyo yingira n'ekigere ekyo teekayo ekigere ebisigadde birekere Katonda muyingire leave your comfort zone leave your comfort zone accept the discomfort in order to have a comfortable future. So banange benali nabo bali bana b'abantu bana bagundi kati ave ku kyalalagewa ani amugobye wakati ali kwabwe abenganda bonna bwe bali awo sayi nabo banganda n'ensimbula laba Mukama byakoze mu Kampala akyali mu kyalongo naye oyina ebirowoozo bya Kampala nga balema okusimbula oli mu kusaaga eyamala okusoma naye ng'olowooza nti ojja kukulaakulana mu profession yo naye ng'olemeddwa okuteekayo ekigere mpulira ekigambo nga si kikoze bulungi leero nkoze kyenkoze nebaza Katonda ne waliwo ekibulamu okutegeeza nti yingirayo ekigere noonya engeri gy'obaguzaamu oyingire ekigere mu nsi Mukama gyakuwadde ebiddako obirekere Katonda ebiddako birekere Katonda meaning nti bwaba walina amatu era nga awulidde weetaaga ogenda ku galagi wayiga okanika basabe okanikirewo ku bwereere ojja kujjanga n'ekicupa ky'amazzi ojja kulyanga erindaazi ekirivaamu balizuula nti naye onaasiba bulungi nnyo Subaru bakudeka awo ogenda okwekanga nga bw'oba toze volontiya bakubire ne ku ssimu weewaawo sigamba nti balage ky'olinawo ate otandika okubalumya tewali nagwe olumya weerumya wekka n'ebigambo bino obwo biwulira gy'okoma okudireyinga n'owulira buwulizi n'otatwala ddala kubaako wooyingira Katonda akugamba voono naye wali yingirayo noonya engeri gy'oteekayo ekigere teeka ekigere mu galagi nga toyagala musaala teeka ekigere mu bbagiro nga toyagala musaala teeka ekigere mu kuzimba teeka ekigere mu bitongole Musuma n'agendangayo ntya kubanga bakiri bampeeka facilitation tuli mu mulembe omunafu ennyo bali ku facilitatinga nga bategedde potential yo tambulawo
guma ita munaku wese kimyu enjala bwosiba olukoba mu lubuto ne lunywera tekuluma n'otambula naye n'okola nnyo ekivaamu n'obanga olabibwa tonnaba kweyongerako kubanga oli bbali Katonda akugamba olwaleero sala amagezi agayingira bw'ona omulaga nti oyagala kuyingira agenda kukukwata ku mukono aloozi asibugingo gegange programu y'emisingi olunaku lwaleero ekomyawo kambalekera abasoloti tv babasomera amawulire mayitirivu obulungi olwaleero bajja kukuwa n'ebibadde kanani ate kambalekere salt fm n'omwana omwami Steven Lumu abenga abaleetera programu lindirira kubanga namwe mwagirindidde obwedda emisingi gisevinge mu mutwe gwo gikuyambe tusinkana ekyo Soul Television.